faida nkanyuru emunga Allah shatwadde akatushali namwe tushali balamu tuchasobola ndabulunyi ofune ki ofuna na Sheikh Ismail Ashigundu abadde ku al imanu bil yawm al akhir kukiriza olunaku olwenkomerero sibe kiri eye mukuzikiriza yaffe naye mu byo ebitugamba byetuteekeddwa okukkiriza ku akhira tuteekwa buteekwa okusooka okukkiriza al qabr kuba kimu kubitwala wa abooluganda ombaka agamba sallallahu alaihi wasallam akthiru min dhikri hadhim lladhat kigambo ekyoluganda njala okuva n'olwaleero allah akikuwa ekitebenkere mu mutima gwo obeere nga mutuufu kiyitako ennyo mu magezi go ne mu ndowooza zo akthiru min dhikri hadhim lladhat muyitirize nnyo okujjukira hadhim lladhat oyo akutulawo bimaana qati akutulawo oba akaaya ebiwoomerera yaani kozi abange yaani kozi yekigambo kufa oboga imalakul mauti oba tuli wala yekigambo kufa akfiru min dhikri hadhim lladhat akutulawo ebiwoomerera kigambo kufa muganda agamba nti ekigyomanyi aha embiro tezikola ki bwe tuba lugwayo naye allah subhanahu wataala yatugamba walakum fiha mustaqarun wa mataun ila hin bwe tugamba ku nsi tiwalakum fiha mustaqarun mujja kutebenkerawo kuno ku nsi binako obutebenkevu wa mataun n'okweyagala yagalamu mataau kitegeeza ekintu kyeweyagala nakyakabanga thumma tazulu kikuvaako nekigenda kyekitwa mataa tubona ti omubaka yagamba nti adduniya mataa wa khairu mataiha imraatu saliha ensi kintu kyakweyagalamu bweyagazi kaseera kiveewo naye ekisinga ebirungi byonna ebyokweyagala yagalamu muno mu nsi byetuba nabyo yagamba nti imraatun saliha mukyala muki muti allah mulongofu أخي الكريم ekigambo kyokuva mu nsi allah ekitugamba nti tujja kutebenkera mu akaseera oluvannyuma tujja kweyagalamu ilahin eri akaseera akagere gamba kali limited mbadde nsoma nekitabo kyembadde nsoma awo kyomumanyi omwayitibwa nawawi ali myaka mu senjure ya musanvu leero tuli mu myaka 14 nebikola ki naye kisoosa okujja amagezia nti yarabi nawawi taliiwo okumala emyaka gino gyonna takola atya taliiwo okumala emyaka gino gyonna tamanyi na bigenda mu maaso eno abimanyi ebyo ebyaggwa byaggwa allah kyagamba nti wala yashuruuna ayyaana yubaathuun tebamanyi nakumanya abali mu kabuli awo nti banaazuukizibwawo ddi togenda wala nnyo kuba emyaka gyewala nnyo genda kuba nekulolola biri ku bakubaya ffe tuziika abasiraamu awo lumu naliyo kemabegako naye nensanga nga omwana omu yali muvubuka yapiira ku myaka gyali asatu ngaate giyakamala okubasaako enaku zomeku yafiira nebazaalibwa ngaate bwetwabalamu ku mwaka wetwayitirayo awo mukaseera ako nga mwana watta emyaka giyakamala mu ttaka gisinga obuwangaazi bwe mufuna bulungi kati obuwangaazi obwe yawangaala obutone ennyo bwaba ti yabukoleramu kinamuyamba ku myaka gyagenda okubeera wansawo oba waganyulwaki oyina kyobwaganyirwa bannange olugendo lwategeezebwa nti lwowe luli oluyitibwa omuzungu aluyita inevitable kitegeeza ki inevitable something which cannot discuss or which cannot prevent or to hide or to conceal never lina kubeerawo inevitable journey ekitaliiko any alternative ntoba waliwo aa luyina kuba oyagala toyagala bwe kiba bwe kityo lwaki ofaayo ennyo nobanga wasiwasi gwolina wansi eno tolinamu wasiwasi n'oluwa nti ejjaba yampiseeko nga tekuluma siba kiri abooluganda naye nga mbaatusooka abalongoofu ng'oli bwayitwako ejjama kiba kizibu ekitagambika gyali nazitowererwa nefe obukkiriza bwaffe jama bwe kuyita kuti wefiirayo ate mwana watto no waliwo n'oli akikola makusuude baziina naye nja kugira ne bakima 15 kamalize okankan n'agenda okutuuka nga ejjamiro wedde.